Bolero wakubira ekitongole ekivunaanyizibwa ku bunyisa enjiri ennamirembe nga kikulemberwa Reverend Samuel Muwonge kiteekateeka okusaba okw'ekyemisana. Obalankyawa ey'olwaliro ejjumbiddwa abantu ab'enjawulo ng'ebadde mu kizimbe kya Mission kye bazimba ng'egendereddwamu okweteekerateekera essaala ey'okuyita mu kiro ekimalako omwaka 2021. Wabadde abuulira Reverend Muwonge asabye abantu okutambulira mu kitangala kya Kristo. Omusana gubaakire bakole enjawulo mu mwaka ogujja ogwa 2022. Mbategeeza tulangiridde okusiiba nga tugwa maaso ga Mukama okufuuka omusana, okufuuka ekitangaala, kubanga enzikiza ekyali mu Uganda, kubanga ffe abamutegedde tetunnaba kufuuka musana. Mbakubiriza yennyamide olw'abalokola abakoze ebiswaza ekkanisa mu mwaka guno gwe tukuba amabega ne balimesa n'abantu abamu okuyingira ekisibo kya Yesu. Kwekebera kikolwa ki ekyenzikiza ekikyali mu bulamu bwange ekiremesezza abalala okulaba Mukama waffe Yesu? Agambye nti anzikiriza taatambulirenga nate mu nzikiza. Saba kuno Reverend Muwonge abadde ayambibwako abayimbi ba Mission n'abaweereza abalala mu kkanisa. Oluvannyuma lw'okusaba atubulidde ku nteekateeka z'okusaba kw'okuyita mu kiro ekimalako omwaka okugenda okubeera okw'ekisiikirize oba vva kyokyo kanaasaba abantu okugoberera nga bayita ku mitimbagano. Kudamu kyaffe n'olwekyo awakaawo mu ddiro lyo tetwagala kusuulirira, tugenda kuweereza link, tugenda kubeera ku Facebook page ey'obulabirizi. Ayogedde bw'ati ku babuulizi abanaakulembera mu kusaba okwo okuli n'omulabirizi w'ennamirembe Wilberforce Kyolwalira. Nti Katonda atuteekateeka okwogera naawe ku mulamwa ogugamba nabeeranga Katonda wammwe nammwe munaabeeranga bantu bange. Asiimye bonna abawaddeyo omuwendo okuzimba ekizimbe kya Mission House ng'omulimu gutambula bukwaku wadde ng'obwetaavu bukyali bw'amaanyi. Abawaddeyo ensimbi okulaba nga tusitula ekizimbe ekyo wakati mu mbeera ya COVID ne tusitula emyaliro nga bwe mugiraba, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Baabakristaayo mu busumba bw'ennansana bakyalidde ku baana abasanyu Babies Home ne babatonera ebintu eby'enjawulo. Bakulembeddwamu omusumba w'obusumba buno Reverend Florence Bukenya agamye nti buvunaanyizibwa bwa buli muntu ssekinnoomu okudduukirira abaana bano. Mutukoledde bingi ate Mukama yongera obbagabirira. Agamye nti mu kiseera kino bakuuma abaana 43 nga ku bano balinako omugogo gw'abalongo ab'emyezi 2. Akubiriza abalina obusobozi okwongera okubadduukirira. Ni munange tetulina watujja ssente mu kati ono gunda ajja kutuwayo obukadde 10 buli mwezi nedda, naye Mukama atubedde nti mweze mutuwa ze tusobola okusasula ba staffs. Akulira ekifo kino Barbara Nancha Mutagubya yeebazize tuli babaleetedde. Leero ntwala omukisa guno okwebaza ennyo abakristaayo b'obusumba obw'ennansana abazze okutukyalira ate ne batwetikkira ettu. Okubiriza abaana babe bagumiikiriza ebirungi biri mu maaso okusinga okuzaala omwana n'omusuula ku sitriiti. Kigongo Janet Mary omukubiriza wa St. Stephen's akutidde abakyala okulekerawo okusuula abaana. Ku kigambo ky'okukuza, okulera, okuzaala ng'omukyala, ng'omukazi, bannange wandibadde tolemererwa. Nze Ismail Nsubuga ne Mutyaba John ku Lwabukedde TV.